tewamanya mumanya naye abantu mu karantini bakoledde kigongo mawuzo wa president na wayo sente eri government tontama ekyokunsoma saawayo okunsoma nawayo zensobola which is okay naye oguba mutwalo gwowayo meka hey wali abagimazemu emyaka n'emyaka bawayo meka nze nakagimala mu bbanga ki abantu bekatwe bakaba nze mbeera katwe ofisi eri katwe ani yagamba nti ebeera katwe komanya office ze nina nina office mu state house nina office katwe nina office mu town akati goyogera nawo bennawa fere tugaba mmere mu public president yagamba tetugamba mmere mu public bempamba wa so kati go mind yo bagamba nti saba wa which is okay omuwozi wa president tuzize waneno okumukyalirako tatwadde yadde kajuisi muyina okunsasula muyina okunsasula obudde bwe nasigaza bwa ggwanga lyange kati muyina okunsasula zino interview lwakuba mwakola emirimu gimu otaasomerera era nze nebaza nnyo Shiraga Sombo okuvayo bagambako emirimu gye mukwate mwagisomera temugimanyi muli suppose tusasula tujjako interview kuba gwogenda biteekayo ofune munze nfuniramuwa kati gomanyira bonkyazako obutivitivi obwabalema era omuntu nze muba mwagala okunda mugenda kunsangako full breast kokka olw'ensonga tuyina kati tuli bantu bavunanyizibwa mu ggwanga temututanga bano abati ku testwago ne bagiryamu entwingiri ne bagiryamu obuwunga oyogedde ku kya full breast abantu bagamba nti Kabushenga eyokukola byamubuuza okuteeka ku TV ya Uganda kulufiga gwe bakuteeka ku TV mayindi yo gwagikolako wagendako otya gwakola ku TV wagendako otya mayindi yegamba nti nvuma olaba nawe osobola okugyayo kamera zo zonna nozintunuzaamu ng'okimanyi nti nvuma what do you mean what do you think ng'ogyayo kamera namba zonna ozintunuzaamu otunulyawo muyimiridde basajja bameka mwena muze munoonya full figure nga tenina n'obyokola ate nga mind yo ina brain yegamba nti nvuma so what do you mean no what do you mean bagobeko walako nga nkola application bagamba ndi nakola application njagala obeere musajja mukulu oleme kufuuka wa kibobe manyi mugenda nemwesulika ne mbanga bano bapengepenge abazibikira bebavuga olupanka ne bazibikira nodda ku full figure notandika okwogera ku full figure oyogera ku full figure kiriza obagaana oba oyagala oba toyagala nze ndi class above ate nabaleka mayiro nkiddamu am a class above the ordinary ate nabaleka mayiro era ng'oba kimanye nti nno nabaleka mayiro mumuddako no kadingo wammwe ase suspender akola mbu akola live mbu full figure amulaba nze nina obudde obulaba kadingo nina obudde obusobola okulaba kadingo mwalekeredde engoye zonna Nubian iri ku ngoye zalina modopu najjayo condition ayimiriramu bantu mbu ayimba mbu mwagala bwa president musirwalira ku ggwanga akutte condition ayambadde amakundi gali bweru ali ayagala baganuunirire bamukomberere mbu okola live mbu full figure akulaba nze Jennifer nze omwabuzi wa mukulembeze obwo budde nkyabulina sinnagambako nti obuzibu buli wano era sirina buzibu bwe mbujja naye wateeka mu biti bobanga wateeka mu bigere byoyagala okubeera mu please take time ng'ogenda okukolera abannayuganda ekintu tosobola genda mu wardrobe n'ojjayo condition ojambalira bannayuganda mbukubanga ogenda bayimbira n'ogenda mu wardrobe n'ojjayo suspender ne weesika wenna obusolo ne bwereega n'osika enkoba baninga banoonya abakazi ku Facebook baizabajja emiwulenge gya Facebook nze sigiwa budde olw'ensonga tebalonda ensi yabakwata bali eyo badde yasanza bweze bikomando nusu bitano byogenda ogulamu ekikomando oli ku Bobi Wine olaba enjala ekulumira mu nnyumba ekisimu kyayatika sikulini kyayatika ekyazimba eryando kisibera babande oli ku full figure am a class above never kati nyonyi nkikuddamu nkubulira sirina budde bulaba kadingo nina ebyokukola ebimmala place data ekyo tekyali kizibu kyange level gye natuukamu ate bannayuganda njagala mbabuulire mwale mwakumanya na kwezuula era njagala otangaza ensonga enne bagamba abalowooza nti President Museveni agula abantu president agula bantu President Museveni first of all president wa ggwanga ddamba president w'ensi yonna Uganda president w'abantu bonna ye President Museveni kyova laba bagenda okuadressinga eggwanga buli muntu abeera ku bunkeke buli muntu abeera awo yanga alinze president kabeerani kobeerani olwansonga ki
president mind yo bwotuke wa president mind yo kyesakayo gojje twala obusiri bwo ebisirani byebaleka mu kyogero obusiro bino bye mujja mu boogera ku bantu ogende wa president era oyogere kasasiro wo era oveeyo nga bwogenzeeyo wabula otuuse ku mukulembeze gw'eggwanga oyogedde ki. That's why nze nabaleka mayiro ekyokukola nkimanyi nekyokwogera nkimanyi kyova olaba ndi blessing. First of all I'm a blessing ate ekyokubiri ndi muntu mugezi. Nze ndi mugezi obwongo bwange bugezi. President abalina abantu bameka batawanga office batawanga bwa advisor. Nze ndabe bifaananyi abaana bange nga badda bulodinga sisobola mugoberera lw'ensonga talina kyayinza kuŋŋamba kati ate Bobi Wine akyaŋŋamba ki. Sagenda kwogera ku Bobi Wine. Bobi Wine akyaŋŋamba ki. Nzize mbagamba wano nti Uganda talina opposition nga muwakana. Sooka otunuulire babbajjo njagala nkulage ekyokulabirako. Nze nabeera ne Bobi Wine ebbanga nabeera ne Bobi Wine. Bobi Wine tayagala babbajjo tabaagalangako nga bamwekako olwokuba tulina sente twabbanga e Bulaaya era nga babbajjo bankozanga key password okutuuka ku Bobi. Nze njagala gye ebifaananyi bina nga Bobi Wine ayimiridde n'ebbajjo bijjeeyo. Tunuulira omuntu okeera ku makya n'okola effujjo mu gavumenti n'ogenda njagala ombulire Abitex akola mulimu ki avuga kuluga akolawa abitegeka ddi Abitex akoma okutegeka wancekeca namubba n'omubba namukwata ne mu mbugo saagala olimberimbe eggwanga oli omusajja gundi ani luba event oli ateeka kenzo yategeka enkuuka onamwekwekamu bajja kusabiriza bajja kubba butiketi bakutunda ku makubo. Nze ensinensi yaani ensinensi bye biki byogera please no saagala obuzebuze bannayuganda ensinensi bye baliwa ensi namba ntudde wano saalabye ngongamba nti ensinensi nga nze ensi namba ndi wano nze ndeye baana nga badawodinga suspend abala bagakundisa ebintu byokuswaza ensi era nga ebyabasiyazi bwe bibeera omanyi contract z'abasiyazi tezibula zo era tobula woozirabira nagenza okanga ndabakundiso nengera abana mbirabe nakumaca ate nga mugamba nti fulufiga abaddeko okirizayo bwetewalabye naye ensinensi yalabye abaana bewoze data abaana baguze data Rogera kampuni za airtime zakoze airtime mungi bitanga kafini obuziba muyina bannayuganda kyovola benjale kya balumanyira era struggle mukyagiryamu nnyo entwingiri akacere n'akajanjalo olw'ensonga gwoli wano nga munamawulire mu kifo ky'okutangaza eggwanga oyogera nnoosa ensimbu ensi n'ensi yeewoze data ensi n'ensi yeeriwa gwolimu abantu bameka kati gwe lwaki oyogerera nze oba lwaki oyogerera omulala. Njagala mbabule bannayuganda muleme kukola bintu byesita za nsi yaffe nabesita za ate naddala ffe abali mu Buganda muleme kukola bintu byesita za Buganda. Bw'obanga gwe walabye which is good era sikugana ate si musango bukulaba ate era si lutalo nesaagala odde eri ogambe nti fulufiga mbw ate yabaddeko ensi n'ensi yabaddeko ensi n'ensi yeeriwanga nze ensi namba ntudde wano saabirabye kwa tebiina makulu. Soka bebaza omukulu Bobi Wine yakoze ekyenjawulo ku basajja yakubye live ye nga yo yabadde yanjawulo nnyo stage yabadde kiriya amatala kyekyo sound yabadde temumu yadde akasaala kamera zabadde kiriya internet ngeri 100%. Okusookera ddala njagamba Mr. Kadingo akendeza amaalo mwakutte disco light ne musiteeka ku nnyumba ne mutandika ogamba state house eyaka mukutte buno obutaala bw'abamalayo bubeera mu zirogi mubutadde ku nnyumba mujjeeko obwa bbulu mutaddeko obwa green obwa purple nze nga nninda mwe bazonto nze nga nnira levo zammwe ez'abasiyazi obwo obutaala bugenda ku mayumba g'abantu obwo buntu bwa mulogi mukutte bu disco light please kyenjogerako nkimanyi n'amataala ga stage nga ayina nali ngaguzeeko nze gwoyogana naye nagulako nina ebyuma fuso nganya nina amataala ga stage gwoyogerako nina sound zoyogerako manyi kyenjogerako kuba manyi nebbeyi gye bigula manyi nobiteekayo manyi technician abikola bwabeera mwakutte obutaala bwa logi bu disco light mubutadde ku nnyumba mutandise okusamaaza abantu mwagala okumanyira eggwanga please. Bannayuganda nyongera okubagamba bino ebintu si byakuyimba era ne President Museveni yakyogerako ebyobufuzi si byakuyimba. Bobi Wine kyeyakoze okwambala zi suspender ze yalagidde ddala nti ye ototale musiyazi ebwongo bwe bwabali abantu bazoliga. Yes abantu abayimbi ba Uganda mu season eno bakuddeyo okuddiza ku bawagizi baabwe babakoledde zirayivu za online
mwabadde ne ya Bobi Wine onakuwe gwenga gwo muyimbi olokoze ola ikuyo kuyimba kankubuze okwo kwabadde kuddiza abantu bakenenula abantu Bobi Wine kati kankubule olwaleero Bobi Wine okumanya mukenuluzo oyo omwana ate nakikolima eri eggwanga oyo afuuka kyenene eri Obuganda Bobi Wine okumanya mukenuluzo ne sente ezava mu America ez'okugula emmere yagula emmere ya bitundu omusajja omukulu ne bakuweza sente n'ogula obusawo bwa buwunga 5 obusawo 5 sente tuzimanyi kubanga bayomba wano bulijjo nga tubalaba sina nsonga ati njogera sente zezo bamuweereza sente bazisindika kubanga sente bazisindikira nga ffe tuzimanyi sente zajjanga nga tuzirisiivinga ffe kennyini ffe tuwagiranga ku Bobi Wine twawagira Bobi Wine olwokuba twalina abantu abatuwagira mu America nga batuwa sente babajjo basibaga kato okuva lwe yeewamba tayagalanga ku Bobi Wine oyo omusajja mumwesibyeko oyo munyalonda olwokuba nti no yeyerusa ye ekituufu akimanyi lwakuba nti nalina ebisiraani bingi wa bisiraani wa bizibu kyova olaba nti ebisiraani beera byamulwisiza ntwingiri nakajanjaalo sitwago yagiddemu kajanjaalo full figure ku kintu Bobi Wine kyeyakoze olunaku lweggulo live ye abadde amaze ebbanga nga tayimba ku stage ate nga nawe oli muyimbi Bobi Wine muyimbi njagala oyawula abayimbi neggambola bw'oba yagala omanya nti Bobi Wine si muyimbi njagala ogenda ojje bata Bobi Wine ne Bebe Cool otegeere abayimbi be baliwa betwogerako bw'oba yafuna ekisima n'akigwiragwira ne badda mu kalyoko ow'okuwanagana ng'okwesiba mu mawulire n'okwetimbagana ku MTV saagala olimbe bannayuganda nti muyimbi oli gambola era njagala ntegeeza bannayuganda mulekeraawo okukwata Nubian eri ne mumulaba nga wololo wa Bobi Wine ye wololo wa Nubian Bobi si muyimbi Nubian ye muyimbi njagala muteeke ku stage ng'aliko yekwawule bwavuya namula walu ne mukazi we nga bayimba ebitakwatagana mbu simanyi gavumenti simanyi singa nze Museveni nani kusuzenga nawe mu simanyi muswaga simanyi singa nze biki simanyi biki nga byayimbo biraba tebina backup tebinyuma tebiri mu spana na alto kati mumina obuzibu kubanga mwale mala obwongo naddala mwe bivubuka ebiyaga mujja ne mumanyira abantu ozze monna mwekunganyiza no munjako interview oyagala okumanyira mumuli supposed okunsasula bawa interview please my dear abo sina budde bwabwe ate abo nabakkiriza bavume olw'ensonga nabaleka mayiro kye banoonya nze akirina that's why tebakkiriza ekyo kyendi kate gwe saagala osiriwale njagala ofuga emyaka gyo n'ekisiibo tokwata malevu okwata nviiri zange ono yawula Red ne Pink mulina obusiru ate togenda kuŋŋamba gula kaviiri kano kuba tolina sente zikangulira it's a Pink not Red mwasomera ki kyekyo mbagambye mukole emirimu gye mulina okukola ono Pink purple Pink not Red kati ono Red wewamu abeera bwati nino swaga eno leva ate endala y'abagezi ate y'abalungi nga nze omukazi omubi tosobola kusiba kaviiri bwe kati eno class mind yo bwekugamba era ze nina okusiba kuba ze njagala ate yansanga nsibe mutwe mulamba president agenda okunonda nani maze kusiba mutwe mulamba oli musiru bino byawa mulya mmere kimwe balemesa okutegeera bintu mu byawa gavumenti ebayambe kabayo ku mmere entuufu temwafuna kawunga wammwe nga musiimako ki nze nsiime kadingo atamanyi kuyimba first of all Bobi Wine so amusiima lwansonga ki Bobi Wine agenda akopera bukopeza ate agenda alipira basuna be basooka okukola ebyo ebintu bakamyoni babikola akola dda ku basi de kati nga musiima ntya Bobi yagwira bugwizi abeerawo naye kweyaka n'agamba kati nzibe baawa naga live yange kati badde okunsasula babi tukoze tutya batusasuleyo hati mind yo egamba nti yabwerere kati gwe mulaba yasasulwa zijja okwata bu discolite nabuteeka mu nyumba buli obutanda bwa loji budde kiwe yatadde mwani abagambe abo muteekemu yani yamuza ya muteekemu tulina okwebako kumuza obwongo tutegerere eggwanga ngo tulekanira yadde alekanira anjagazaaki enamba which is okay bayagala kunvuma enamba ngeri 7726999128 oyagala kutusaba mukulembeza kyoba oŋŋamba tana kyaŋŋamba it's okay which is okay 7726999128 jangu nnumbe nze sowa kwebaza nga gwe musiru nze sowa kwebaza muntu mubumba tufu bannayuganda mukkirize mugaane njaga tukwata amazima gasigale nga mazima naddala mwe bannamawulire okuvaayo n'okwata kamera n'okwata peegi yo
n'ogitekako Bobi Wine nadda ku ggwanga odikunamira nakwata ne bakwata Nubian ne mwambaza kundisho n'avaayo ng'abasiyaza executive babeera ne mukwata suspended ne mwesiba obusolo ne bwereegera ensi naawe oyagala kubeera president. Can you imagine? Odda ku misooli oyokya oliawo oyimba oluba lulala lugenda Masinde olulala ludde eno si ewa mimwe minene. Nze saamulabye embira by'emisaana ng'abaana babiku sisobola olw'ensonga sina bino. First of all leka nkunnyonnyole bino ebintu tuludde nga tubiraba. Suuna yavaayo n'akola live eyo n'enyuma nnyo. Kamyoni yavaayo n'agikola n'enyuma nnyo nnyo nnyo. Tuze tubiraba alaba kakati bw'oŋŋamba nti nzira awatenda be Bobi Wine. Nze saaji wadde budde kuba bitalina makulu siba makulu. Kati ebyo mbiwa amakulu binga saaji. Biyambamu abavubuka bawumba ttufu. Nema okwegayira Katonda ogw'ensi yange nzira kulaba Bobi Wine. Mwagaza ki? So nze njagala mbagambe ekigambo kimu naddala mwe bannamawulire. Njagala mbabuulire. Mwavaayo wano ne mwatakinga omwana Shira Gashomba. Mwana muto, muwala mulungi, kuba aluma nti mulungi. Ne mutuka okweta kali akawala simanyi roda n'ebiki kali akasiyazi, ne mukata ne katandika okumuvuma. Olw'okuba ensi yakakuba, ensi ekayuziza, kalinga omuvumba konna, kalinga America bye biki? America tugenda ku for shopping, tabakyana betu shopping ayo oyogera mu America. What is America? Lwaki yakomyewo wano? Bwaba buzunze ndwadde kadde na mu time ya quarantine tekadde mu kiyumba. Bwaba ayina okukwatogezesako eddagala lya wano bwo buli nkalinga ebisolo. Muntu oli myaka omuntu waga nti 36 kitegeeza oba oyingidde naye nnyini eyogera 36 simanya 31 simanya sate biki. Shira mwana muto era nenga atagula abasajja abere nabo. Yali akuguzeeko era level za gulo ziraba. Kati gwe Shira gambe ki? Wano mu Uganda osobola okuba na Shira gwe. Muyina obuzibu Shira mutye mukiriza mugane Shira bwe yavaayo okukola interview ye oba postinga ku Twitter ye tayina muntu gwe yalumba nti nnumbye gundi nti oba gundi. Bana Uganda njagala mubeere babuufu. Omuwala teyalumba muntu n'omu. Omwana yavaayo ne yeyogerako nga ye. Tayina TV gye yalumba nti bagundi ate yali adifendinga mmwe lwansonga kati gwe laba mulevu kukuje tolina na sente zigula jirita naye ogamba oli munna mawulire. Lwaki yagaana ogana kutya oyagala mu controllinga goyagala mutegerera ku page ye oyagala mutegerera gwe mugwe data oyagala mutegerera nti bisaba tovanga yo bisaba bino yogera bino toyogera oli musiru bino byawa bambuli olw'ensonga sakola interview nagenda nga specialist. Listen to me, listen my dear, nze nagenda nga specialist owulira njagala okitegeere nti sikolanga ku interview era ndaba emiwulenge mingi nnyo nalaba ono blogger yasemba ono akaddiyo omunako ono oba edimizayo yalina emimyufu sirimu amulumi amukutudde nasensebuse yavaayo n'agamba TV ziri wano abaana abasoma bali wano bakutte full figure atasoma. My dear sikolanga ku interview nze nabagamba ndi mugezi ate ndi blessing. That's why abantu banje batuse ku mukulembeze gwanga tebafunanga office gye nina nze ndi wanjawulo. So njagala mukiza mugane omwato ne banatandika kutomanyina we bambala mpala akayego yambala kamu January to December Monday to Friday oli kushira ovuma tulaba abakozi bannyo tulaba za hatoto ina abaana 8 mbasajja 11 basula wanyina ati yo superstar bye bikingo osula wanyoko ngo ina abaana 11 musula ina abaana ameka emyaka gye zato huyo muchukuyu ya very nga agabatukana zara nyine yanegame anti muchukuyu yanganze ndi muna Kenya nayo muchukuyu bajje bagabatukana badda ku TV kola tabakola mikwano bavuma buvumi bantu notunulya Natalia emyaka gya Natalia yandi badavuga spaso emyaka gya kwade ku TV bava eri ku sipaka nga bavuma abantu anti level ye always enuma lwaki nti emirimu gye bayina okukola bagireka ejokka mu neminanasi timagenda ku TV okwewanika ate ne bagenda ku TV ne batakwa kye bayina kukola ne badda mu kuvuma bantu nodda ku TV n'ogamba drop ya gundi yanyambaza enviri za gundi goli yambaza ddi level bakyajambaza nga moyazika engoye moyazika obugato engoye zamabazi liko nettaga n'olujjamu n'oluzaayo mu dduuka bakyabambaza mmwe emyaka gyammwe notunula buli bwana bwa live waye bagongo bala ebigere bwobugere bwa mbuzi wabwaki kali akala kayimirira nga akalema ne badda ku bantu ne bavuma batuyita ku radio Simba okolwa lunaku nakola n'akakadduka vaka ekalemi simanyire na simanyi bikyaga amanya g'abasiru batuyita ku gundi ku radio Simba okola lunaku lw'abakazi oba lunaku lw'abakyala ne nkola nako nga kambadde obupale bwe buti kanyogogo obugulu kajjidde ku boda tufuluma nali manya ine emmotoka gyajjiddemu awala mpa boda ng'ali mu kapale bwe kati kasalize eno mu byenkwawa eno we kati nebyenkwawa bikalabika never that's why nze sikera mbu wandeko okola ku bukedde njija ku bukedde wandeko mu makeup room wandeko mu bugundi ya nyambaza
Wochebyeko. SB4 teyampita. First of all SB4 muganda wange. Mwagala nga muntu ate nakawola kayawasa nkagala nga kantu. Era bamponye butampita kubanga nali ndwadde milioni zange 10 oba 2 nabawona. Nzo omuntu otampita ku mukolo mbankonye fesazo tuli babitiibwa ku mikolo. Omuntu ogenda kuyita bakusuya milioni 3 kwa 5 era tuzibawa. So nzo abatampise mba muwonye buwonyi. Era ati twala bali badikula banne be yakozesa ku mikolo gyabwe kati gwe ngama mbuno teyampita. So nze kyenjagala bagamba muleme kwata mazima mugafuule nga nsobi. Bobo ne aba yakoze mistake oba gundi yayambadde kundiso mukiza ati Nubian yayambadde kundiso next time yetereze. Tetuganda kolera abantu akole good and well. Bana Uganda bagala okulaba. Na oli musiru gosobola kyambala. Eno samu ne mukano ne mukunamira abantu omwana mulenzi gwokunamira olokunamira otya mabina. Nabalayo kupenge anjogera ko penge wanganguka ensi ya kukuba. When no you sebakala kaso wedde abakazi bakuwasa tochasoona kuyimuka omusajja omukulu tochasobola osula mu butanda bw'abaana buddeka naawe oyogera kunze penge abakolagana nabakolagana mukama wange lwakwasobola mwogera wano linnya penge era njagala mujjukire bulungi penge waba yeegana yisime bwakyagenda mu state house natala muzeeyi lwayo olutalo lwa penge ng'akoze olutalo lw'amaanyi ngayogene mama Lumumba amga mama otutoyo nze era nze bannange nze wanjawulo nze banjijeko kuyisima tanjogerera ekintu nze kupepa banjijeko era penga ayita wa mukama wange straight kwa Kerausi nebe nache ekikulu tewali kinuma olwensonga abana bali waffe ekinuma kwa kubulimba limbe gwanga nabaje ne bakola comedy nga bajje beyewamba omuntu oyitota kamera zonna n'omusajja omukulu Seguya natwala amayuga agenda agabatukana mbu agenze kwata bajjo mukoze ebipande ebintu ebipange byonna bye mulaba first bajja soka kusonda mmere ku bantu n'abajjako sente n'abebulane babajjako sente keti yabawa milioni namba misati mitwala 5 kusasa mitwala 2 moli natuwe mitwala 2 mainje mitwala 5 nagula katawuni yesika mmere can you imagine ogwona tawuni yesiye mmere n'ogitwala ku minister n'ogamba tatogenze kubuuza mmere who are you ogenda ngani okubanje mmere ogibanja ngani ye mmere ogenda gibanjiza mu kamera n'abakunganya mwena ne mugenda ng'endibota ate mwena banna mawulire temuyite banna mawulire kyovala muli baavu mudde ku mirimu gyammwe emituufu gye mulina okukola mugende musogole emiyenge miganda musogole eminaanansi muve mu bwavu obubaluma muve ku fulu figa gwe mwogerako nze nina ssente siri muna mawulire mwe mugenda kutandika okunjako interview nga interview mumala kunsasula mugenda kutandika okunsasula ensonga bye mukwate mubimanyi nakwata TV ogenze kusaba mmere okuta TV zonna okuta ipande okuta n'abavubuka babendi babakubye emigo babakutte babawambye mbogenda kubanja mmere who are you obanje mmere ngani sente za nyini era okubanya kyovola Bobi Wine yachawa abavubuka abo bulamu bwe bonna nababuuza njagala mumbule budget yakole kimuvugisa motoka eno mu karantini eno karantini president w'eggwanga yagambe motoka zonna zibeere waka yajja wa sticker akola mu company ki bajja akolawa bomutegesa bivulu babakolera sticker waliwo bivulu gye biri kati Habitekisa akola wa njagala mumbula Habitekisa gya sticker mutambuza mumbulireyo nti Habitekisa atambula abane sticker bweti ne bweti ajijjawa akola mu company ki bakoma okuteka kafero nga tanafa budget asina taisobola kuteka kivulu ne sente zebali mbali ba president zebamba bateka ne Bobi Wine bivulu tetwadekanga bivulu ya Bobi Wine kino kitangaze gwanga twalinga twagala sente kubba sente bulaya ekivu kya Bobi Wine bateka kyali kimo kya sini kibamo kyalenga full stop ebivulu byabe natwakola nga bikolenga tubikola ku Facebook kunyaga abantu era sente twazidyanga tetutekanga ku kivulu ebyo twabali mbali mangamu tuyisize bima ku mazzi simanya ate kati Bobi bamukutte ne Bobi yalinga akimanyi nga tutekewo embeera tukola obali tutekewo embeera eyembeera tekyakola Uganda please bana Uganda eyembeera tekyakola ebyasibaga katobe yewamba nsajja mukulu kwa Yerusa bukongo vule bwaguba ovata nogamba nti gwe namba 1 bloga nti gwe namba 1 bloga ofuna dola simanyi lukaga ng'osula wanyoko waleza ne wanyoko wosula toyina wadde vitizi okabira vitizi Bobi aguliye vitizi wewambanga mbumbu bampe akawumbi asibago manchi bayita akawumbi gwe mfala omanchi bayita akawumbi Bobi Wine yakutunda mu bantu nosalawo kusiyaga basiyage noddamu kwa Yerusa basajja banno kukalakata kati wajje waffe ate mukujje waffe atoyagala olinga atulabisa mbwatenze bampe bilioni bampa please president agula bantu nkibaddamu
president w'eggwanga atagula abantu kubanga ye president w'abantu bonna mu ggwanga Uganda. Mind yo n'obwongo bwo kye butuukayo kye busaba oba kye busakayo kyogenda nakyo. Yanguwe omusajja omukulu oweyerusiza njaga otunya sibaga bano bukongo vuba tebwaguba nembivaako nze ndi mukazi nsobola okweyerusa olabe neegaana ayagala bwala omusajja weyerusa otya nze ngambeko nti binnuma nze njagala ganga digamba mazima kugambeko nti binnuma yawula ekinnuma n'ekyokuba nti oyogedde amazima which is okay ekoti nno nga nnyingi nga nina nnyingi ng'oluddewo mukubira essimu ani akaddiya stocks eva yange ekyakaddiya stocks nagambe kyemunoonya nze akirina wano mu Uganda kyemunoonya nze akirina tombuuza bitangasa mbuuza ebingasa gasumba bakyogeddeeko mwamufudde mubi ekyo kiri automatically abantu abakaddiya passport abala mukaddiya stocks wali muganda basobola okubuuza emijjo bakatambula nga togimanyi bwe mutambula mugenda wali mutukula ne mwekubya serefi mukoma wali abazaatoto mu bakikuyu ne mwekubya serefi oli ku boda weekuba serefi walabuuse ku Uganda fe twase mu America gyoyogera simanyi oyo mukazi wa moyo akaddiwa fe twasigala genda yokolayo shopping tetuna kye twagalayo first of all sina kyenjagaza mu America nzize mbagamba ebintu bingi sina kyenjagaza luzungu era siri muzungu era sigenda kulwogera era nawandikidde ne speaker njaga tutandike parliament yaffe ng'oyogera Luganda because fe tuli banna Uganda ate tuli baganda abakola ki abalina promoting olulimi lwaffe naye gwe bonziza uva ku simu yange gwe motherfucker naawe ogimuwa yaki genda receiving simu yavunaanyizibwa ogikwatako ogiteekako amagalo so fe tuli banna Uganda abalina promoting olulimi lwaffe Oluganda. That is one. Ensi nyingi nga Germany parliament zitesa mu Germany ensi nyingi zentambudde ng'otuuka ewaabwe China bagala mu China wano mutu sibyeko Olungereza Abangereza abantu abagala okubba ensi yaffe Bobi Wine beyegasse nabo okwagala nze neewuunya omuntu yenna omuvubuka yenna wagira Bobi Wine oba yogera ku Bobi Wine oyo motherfucker noyogera ku Bobi Wine nga ayagala kutunda ggwanga liguza abazungu oli musiru ndi muwabuzi wa mukulembeze mbuuza bubuuza ndi muwabuzi wa mukulembeze ekikulu naakagifuna which is okay kati sotegedde nti njirina it's okay gwe mind yo gama nti yeyo which is okay me I don't care oba naakagifuna oba nagifuna it's okay fatuza tulaba bino ebintu ebitandise leero President Museveni nga tanaba kununula ggwanga lino banna Uganda bayite ggwanga lyali lifugibwa abazungu nga tuli mu buddu tuli mu buwambe ngera Uganda omuna Uganda yenna omanyi lwaki Katwe bagiyita kibuga ky'abaddugavu omanyi lwaki President Museveni ayagala nnyo Katwe kabere President Museveni abaddugavu twakomanga Katwe ne President Museveni ng'ogenda osuula nga magenda Katwe nga tetusala ku State Square olw'ensonga ki nti kyali kibuga ky'Abangereza nga baatuwamba nga tuli mu buwambe nga ne Ssaabasajja Kabaka bamuwangangusa owulira muganda wange mwe muzze mugwira n'abavubuka temumanyi ate mwagala kumanya temumanyi abazungu baza bakola ebintu bakoze fujjo lingi nnyo okuba Africa yonna si Uganda yokka ensi zonna nga Cameroon bazikuba kwada South Africa bazikuba bakuba ensi zonna bagenze lwakuba nti Uganda asangibwa nga nsi kirimaanyi ate nga gye basinga okwetaaga kubanga Uganda the pearl of Africa. First of all Abangereza tebalina waabwe njagala nkubuuza abalede Indian baali babeerawa ensi gye balimu abalede Indian babasaanyawo Abangereza balina ewaabwe njagala nkubuuza Abangereza balina luddawa ewaabwe yewa oli musiru hingira ndi byebiki mwabeeranga mu baki nkubuuza mwabeeranga mu baki temusomye history ate mwagadde okumanyira bakulembeze omuntu yenna n'abeera omukulembeze wano obubonero tosobola kubeera nga ganja maani kuba kiva ekigabattukana nze njagala mbabuli Besigye amaze ebbanga no nga yeesimbawo abantu bangi bazze siraba nko Besigye ng'agamba Museveni nti ddandala toyo cowboy tugenda mujja mutemo yeekyangira naawe n'owagira liyale naawe n'owagira omwana yazaalibwa ng'olina bakadde bwe bakuzaala wano mu Uganda kiri ku likodi ku lukalu lwa Africa President Museveni ye musajja president yavaayo n'aweerera abana mwe namusomedde kusendeza Museveni mwembwa mmwe secondary school ne primary schools nete mukyogerako enguudo bazikoze zonna east and west tewala zipostinga mpostinga bibi njagala mumbule njagala vaano ng'ogenda lira vaano ng'ogenda malaba ombule dakika zomala mu kkubo naye tosobola kuvaayo n'oyimya n'ogamba nti bannange President Museveni akoze enguudo
kati bakola wali bypass mu town wakati ku Queens wote wali asobola kyogera sente mekezi ziyikawo temubyogerako mwogera bibi byokka kubanga mwe muliwo kulimbalimba gwanga na kubuzabuza gwanga obukulembeze tebubeera we buto musigale mu kuyimba ne bisyaga byammwe muve ku gwanga ebyo muzambala sasipenda ne mwambala zikundiso ne muddayo ne mweregambo muyimba ekabulanga ne bye mulimbe balala ffe kisooka mwalusanga tuli bagezi ekisooka ddala ffe tuli baganda tetusobola kuva mu Ssaabasajja Kabaka tetusobola kulonda muganda n'okubeera president kwangangusa Kabaka never mumanyira abantu Kabaka mumuvuma Katikkiro mumuvuma ejjayete mmere Bobi Wine okumanya afuuka kikolima eri Obuganda batandika okuvuma Kabaka lwa Bobi Wine yagenda nabba ettaka lyebusa tewali yamugamba nti bettaka tewali yabimanya nako nti agenda kusenda abantu kigenze kisendasenda abantu agala gavudde katanso kunama gefungudde ennyuma gavuma Kabaka embwa biki kati mwavude muvuma Kabaka alina kamala naye Katikkiro ffe tuli baganda n'ennyindo muziraba nnene era ngazi ate tuzeeyagaliramu tetugenda kuva mu Buganda tetusobola kulonda Bobi Wine mwani bagamba nti Kabaka awagira Bobi Wine mumwesibako mumuteeka mu byekisiro ye lwaki mumwogerako region mmeka ziri mu Uganda lwaki mwogera ku Mutebi tulina Bakabaka wettoolo tulina waawa lwaki oli gwe mwogerako anti w'amaanyi kuba naffe tuli b'amaanyi ng'Abaganda yensonga lwaki tujja kulemera ku President Museveni eyakomyawo Obuganda wano mind yo begamba kuba oli musiru naye njagala otegeere nkujjamu kati obusiru otegeere nze sisobola kukkiriza nsi yange egenda ng'etokomaka bwetyo nga mugenda gikwasa Abazungu njagala oveeyo yimirire ogamenti oyagala ba president ngaggwe bannayuganda bakwagire ngaggwe negwe ovayo n'ogamba nti ogenda kukwata Abazungu obaleete mu ggwanga mbukubanga Abazungu bali wantu abafunamu ki kye baatukolera okuleka tusaanyaawo notuwamba kiki kye baatukolera bana ameka ate kino kibadde kyakuyiga njaga bannayuganda muyigenda ddala mwe bivubukamu ebiri ebulaayi ebyagenda biwaŋŋanguka mugenda okwoza amasuwaani munaaza embwa zammwe mubeera mu bitoyi ne mwekuba ziserefi musulanga mbwa muleseewo ensi yammwe mutunda ebibanja n'olinnya n'ogenda Abu Dhabi ne mutunda ebibanja amalalo g'abanyammwe ne mugenda mu munaaza mbizi essaawa ya leero mukaba kudda mukabira gavumenti lwaki temukabira Bobi Wine nze newuunya n'okwewuunya nze era nkowola President Museveni era nga mwegayirira nsaba President Museveni akwate Mama Fina mu ministry namba Mama Fina yali suppose nakubeera minister wa bigwate biraze olw'ensonga buli ajja ku TV Mama Fina tuyambe mundange Mama Fina President Museveni ne Mama Fina alinga oba ensi namba alinga yazza omusango alinga alina kye yakola ate n'avaayo n'abamba nemwogerako mwagala ki bannayuganda wano penge yali afa alina amabanja Mama Fina agenza amuyambye amusasulidde bamugoba dda mu nyumba talina waasula mwamufuula kizibu omuntu alina osanyukako ng'omuntu nsobi ki gye yakola naye mwamufuula problemu ne mutandika okwogera nonsense mwogedde kasasiro buli ajja ku TV sebanga yavaayo naga nti Bobi Wine tuyambe kwaba mumanyi mukoda asiri oyo walumbe zaaya ate walumbe saanya ffe tetusobola kukwata buyinza ne tuba wa Bobi Wine tetusobola kweryamu nkwe tetusobola kubanga ebyaliwo Ssaabasajja ne Museveni tetwabimanya ffe tukimanyi bulungi Museveni yakomyawo Ssaabasajja wano Obuganda ne buddamu okufuna ku ssanyu ng'obota amaze muwaŋŋangusa kati gwe ngamba essaawa zino mbu tuvume Museveni first of all obukulembeze temumuyitanga oyo Bobi Wine byayimba n'aleega emimu eminene mumusobola okuddawo ne mwepankapanga ne mulowooza nti Bobi Wine bw'abeera ku stage bw'aleekaana bw'agaziya agamu aganene bw'agenda okulembera eggwanga no ebyokuyimba mubireke byakuyimba ebyakaisaani n'ebyakatonda bya Katonda kino nkibagamba temugenda kukwata ggwanga mulifuulenga katale ka mubuulo nzize nkibagamba emirundi mingi ffe twamala kulaba amazima ne tugende wa Museveni tebamala kutugula temuddamu gamba nti President Museveni agula abantu temukiddangamu ebyasibagata byagamba mbu baamuwa akawumbi omanyi kibayita akawumbi omanyi akawumbi gwale okalozezzaako oyo masikini ya Mungu asiba abeera agamba niramba nu bloga apostinga nafuna abantu 3 nze nkola post emu negenda mu 40k 15k emu just wait kati yalo achaga nti namba mu bloga ngate bali nansasula ni amusasula ye ngabeya n'abantu 3 bwaba nga yakikozeko njagala je post wanu ngeina 15k nganze wemba nazo ajije yagiteke wana bunamba wanu bloga ne ba bloga mbafudde banange ate kino nkibagamba Bannayuganda mukolebe mukola bena mubimaleyo ku government ya Museveni kubanga ye yalonde bakatonda mukole ebirala muvume mweyagale ku government ya Museveni muvume bana bamuwooza bakuzibwa abantu bebazaalanga bana babantu ne bakuzibwa nga abantu naye tebakulimba nti ojja kuvayo vume full field mason never awonja kufa n'omuntu tebakulimba
mukunamya amataka amakadde ne mwefungulira ku Facebook ne mulega eminio ne muda ku president oganga ne mukola mu katuni nze full figure mwe field muscle nze am self made my dear I'm a self made wesigachi nze chendi gwe bomanya I'm who I am chendi never joke with me my dear mumanyire bamuwoza abana bakuzibwa mbantu nze nsobola okutulikirako gwe kasajja gwe nkutulikirako nyambala bomu nenkwambala nze ate ze kyegu yakikunsi abanzala bafa bagande ensinje eguya ngena gikungula ze nyaga kimu mirembe gyendi muntu nsobola kwekolera sente zange mamulame kulimba bulamu bwamwe bwe mwerimbiramu mbo otunda poti n'ogula bodaboda n'oyingira e Kampala n'otandika otomera abantu otandika okubba mbogaga wala ne agambi twamala kubbogaga wala Museveni yakugamba ayina ente emitwalo kiri kuli kodi njagala ogende ku YouTube connect President Museveni president akyasinza obugagga munsi zonna ye president asinga obugagga yagaggawala ate lwanteze temuli ntenzibe mwemukutte ebintu emino gaggawalamu mubikutte mubityobodde mubitunze mutunze n'amalalo g'abanyammwe muguze bodaboda muyingidde Kampala mukuba obutayimba muguze ebisimu bino ebyayatika sikulini ebyazimba amanda mubisala babani muvuma Museveni bwe mulowooza ndi mujja kukulembera ensi ani yakulimba ebyakayisaali byakayisaali n'ebyakatonda byakatonda zenze ndaba abantu bangi ate bannayuganda mukoze ebikobero bingi ebintu bino byonna bw'otunuulya bayibuli eyogera ku nzige enzige zoogerako etya Moses we yagenda Egypt okununula abaddu yagamba Farawo nti mpa abaddu n'amugamba nti kale mpaako abakazi n'abaana Farawo yagaana n'agamba nze ŋŋaanye no nga Farawo ayogera nneebeera nno Moses n'amugamba ekijja kigenda kujja nga Katonda amaze okumutuma enzige zagenda ne zirumba Farawo ne zirya buli mmere essaawa leero enzige zajja mu Uganda lwaki kwekuli agawala oguno mulebe mukunama muvuma president muwe mulensi yonna osanga ekyana kiri kulidde eri mu ghetto kize n'amamwa amanene kigabattukana kiri kuvuma president mbukyagala bwa president bagambe ba president babutwala we batyo mulinde Museveni bwaliko waligenda hani amubanja ki yakwata obuyinza bonna n'abuza mikono gy'abantu Museveni talina muntu gwagobaganya talina gwatayagala nabagamba ku lukalu lwa Africa kiri kuli kodi eggwanga Uganda yensi ekyasinza okuba n'abantu abangi ne tribes ennyingi tulina tribes zisika ne mwasa tuwano n'ensanvu President Museveni yazikulembera gamanyi ate kati kino kyekkona kimaze okweyoka nti President Museveni ekirimaanyi era Uganda yensi kirimaanyi lwako muwasala kunaffe Uganda yaffe bwe mula bano bazaaka balina enkova enkadde beeyagulira mu nnyumba zaabwe ne bagenda bakuba ebisenge mu bakola training nalega mamwa muzaake kuba akola akabampane kigenda kufiisa kajanja kigenda kufiisa kabampala kife tukiziika genda nja making aswanga nkiziika tikibuliddeyo obugona go tuguwa hani ankuba sebo nze tebakyankuba level gye ndiko tekyankuba luyibo bayagala lunkuba ontegeere nzani nagambe am who I am I'm a self made my dear nze ndi branded tonepankirangako nze full figure tebakyankuba luyibo bayagala ko kasalunkube kati mumutiisa abantu mumanyira nabagambi mumanyire bamuwoozi abaana abakuziddwa mu bantu abaana bakuziza nze nagambe nkwenkwambala nenkufa naawe mumanyire bamuwoozi kanerugaba bali ba CDF abaana bebakuzanga abantu abakwidde mu maka g'abantu kyovolawo si bantalo nenze full figure ndi nantalo erinya lya muwoozi nga muliyogera nze ndi nantalo mulimu mufuula famasi bamulonde ku buyinza obuddamu oli musiru kana kafuka kategeerako ddi mulya mmere kye bawunza gavumenti ebayambe bawe emmere temwafuna kawunga wammwe ndaba oli musiru nnyo gwona kwogera mwogezi ku muwoozi kati kankubuulire kino toyisiŋŋanyanga n'omukisa muwoozi wanjawo teyazaalibwa nga ggwe mwe gye babazaalira mu biraalo bya Kwete eyo gye babazaalira simanyi mbuto bazifuneeyo mu basajja tebabamanyi muli baana ba bastard si ye muwoozi n'olunaku lwatondebwa mu lubuto lwa maama we kyali kirambikiddwa nga bwolaba bwe bazaala Yesu kati gojja kudda ku muwoozi oyogera lowooze nti oyogera ku Kariyoki maani oyogera ku Badingo maani oyogera ku Bafurufiga no oli mwana wa mukulembeze tolowooza nti byangu okubeera omwana wa president okira kyangu kati oddamu mwogerako bw'oba mwogerako Nyerere we respect ate tulina baddembe ogamba nti the next president kuba ffe bannayuganda tumwaga tetumwina mubuzibu wala mufunye mubuzibu ki kati bwe tugamba muzeeyi wabaako tujja kweronerera gwe twagala kuba yalina obusobozi kino kiri kulikodi nkibagamba Uganda weetuuse wa weeyimiridde takyali muntu asaba kukulembera Uganda nga si munamagye that is my word take my word serious not
tali muntu asobola kulembera Uganda nga simu na maje kino nkiddamu Uganda ina bajenera basukka mu bulukaaga mudda mu luguudo ne mwebamba ne mudda mu luguudo ne mukole fujjo nze na lumu nali nyimya ne mama na Roiso nze njagala nnyo mama na Roiso omukyalo oyo mwagala nnyo obulamu bwange bwonna njagala nnyo omukyala mama na Roiso ne mama na Chobe obulamu bwange bwonna abakyala abo bobasanga balina ebiti bye balimu ebyenjawulo tebalinga bwe bali ebifo bye balimu bobasangayo babo bawulira otana okwogera nabo kire kyakimu ne muwozi naye akutuza nakubuulira ng'omwana nagamba ffe tubaagala naye njogera mama na Roiso nangamba mubeera mu luguudo ne mukole fujjo ne muziba enguudo ne mwokya ebipiira ne tubatunuulira ne tubasanga ne tuvuga ne tuddayo olw'okukuuma emirembe gyatuwe bwemukulembeze bw'eggwanga naye n'amala tute sekendi 3 ffe tumusaba tuwe sekendi 3 just a second 3 tutereze eggwanga lino esekendi sazi ze yasaba teyasaba saawa yagamba ffe muzeyi ne watugamba bugambe nti mbawadde sekendi 3 ezi kyagala manya kati gwe niko nawe nkwekwata nenkutereza gwe muvubuka gwe nenkusalako naga maviiri mumwagenda nemusaba maviiri temwawula bakazi basajja kyovala abasiyaza baba mazeewo wenna oluba lwafaanana nnyoko wasiba maviiri olinga mukazi kati wasanga musajja kusiya kutte kabina ng'oyomba kyova basiyaze nze nemala mbeera nze tisobola kubeera president kuba sisobola kwa nembeera dakiika 3 mu nsi yange mba mukola munti abamaviiri mukola mbayola ng'amini nga mbayiwa mu kidiba wali mu kiyira mpakinga omukwomu kira kama mbaya nimbaya alina maviiri teeka kuli buli alina maviiri teeka ku kimotoka nembayiwa mu kiyira muli biki byoyogera mabawunya enviiri ate nze nabako mabawunya maviiri bano bapenga amaviiri gamulinga envu nnyo gamumalako n'ennyama yenna asongodde alina pini mu kamwa mu nnyindo mukyalinga embizi efukula ongaba biki nawe mbu grade za pay bye biki so nze bananka nabagambe ekigambo kimu